Kyagulanya alina okubuulira abasajja bali ekituufu ekiriwo nti n'entegeeragana teriiwo. Nsaba nkubuulire mukulu Tibakabulwa, guluma yaguzza ensonga eyo onoonsonyiwa okuddamu gikujjukiza nti teri nziku ekwata kundi enziku ekwata semusajja oli asalaata asajjalaata eyeewaana nti ye asajjalaata mu bakyala n'emuzimbi omutwe nakikubuulira dda ne gubanga ogw'ensweera. Mu abaana owaka abali owaka nga munnammwe akeera ekyo agoloka ekiro n'akwata mu nva, kyemuyina okukola mu abaana abalala abatazikwatamu kumuloopa wa kitammwe na nnyammwe. Kati bandibadde bamuwabula ne bamugaani abazungu b'owalabula bakuwa obuyambi era be bakuyimirizaawo bajja kukuba ekigo. Abo abazungu mutabani wange tobazanyiza bakulindiggula ekigo beddu n'oggwawo. Kati bali abakyayina bano bampwempwempwempwempwe abo baatijja nabo si be baatwola ffe bannayuganda. Aa abazungu bali be baatwola buli kimu be babadde bakituwa buli buyambi. Kakati ye yeebale nnyo okubavuma n'abawalabula ffe ne tufunamu. Gavumenti eno NRM tukigiteekako yetwala abantu baffe okubaggyamu ensigo. Ye lwaki tebifaako, lwaki tebinyega nga baana baffe baggyibwamu ensigo? Kyeweekolera weeyole empiri n'omwana oba wamulowooza nti wa muzannyo kaakati yaalanze abazungu gwe baliko era tegeka ebibyo bukyali nga banno tegeka ebibyo ffe otwenenyeze byewatusobya ffe tukusonyiwe kuba teri atasobya naye tolina kyakikolera uyu mwana. Nkimwebaliza nnyo Tibakabulwa yadda ku bazungu n'abawalampa n'abafuma n'aboogerera ebikankana ffe tutubeeguya ffe era tuli ku bakyayina. Kaakati Tibakabulwa ono ekisa kye yatukolera kwe kugugulana n'abazungu n'atasiima ne bye batukoledde n'obukulembeze bwe bye bamukoledde okumuwa obuyambi okuba nti buyambe eggwanga. Tuli bakoowu nnyo gye muli, mutwavuwazizza. Eggwanga lyaffe terikyalimu yadde ekikumi. Kiri ki Bank of Uganda kyafuuka kifulukwa oba nnimba nga mbawaayira wuuyo minisita wammwe w'ebyensimbi yatuuse. Okay, a very good afternoon mwenaba tulaba banafula na Uganda. Mwebale nnyo mirimu gyonna gye mutuusa kengalo. Tubagaliza wiki nungi eyesanyu. Tukomyewo nako olwaleero ne mukadde waffe Jaja Winfred Nalusiba mu kizimbe mwali. Ensonga nyingi ziri mu ggwanga ze tugenda okwogerako awamu ne mukadde waffe. Ebbanga liyise nga temumulaba naye bakisa kya Katonda. Leero asobodde okubaawo waali. So n'olw'ensonga eyo mbagala nnyo mwenna mwenna mikwano gyaffe na Flash in Uganda. So kindly ali ku programu yaffe eno yina yina nsaba tutambule awamu naawe. Tugenda kutambula tutya? Bw'oba olina ekiteeso ky'olina sindika ka message mukadde waffe Jaja Winfred ajja kaddamu n'abalala mwenna. Naye ate nga bulijjo sijja baluyisaayo njagala tubuuzeeko tulabe n'ensonga eziri mu ggwanga azoogera kaatya. Haji Kabogoza alombeddwa asangibwa ebuikwe naatukutumiddeko nnyo. Mwenna bw'oba olina ebizibu olina ebintu ebikumazeeko emirembe osobola okubira ku ssimu mukadde waffe oyo n'omuwulizaako ne mwayamuko. So n'olw'ensonga eyo tugenda okutandikira, gwe kiki ky'olowooza ku nsonga eziri mu ggwanga? Twayemu nawe tudiscussing. Andi bahanda kama nokulwa leero nga nze Rogers asikuba nti no ki ABCD90 ensonga nyingi eziri mu ggwanga. Gunde Berry agambye hello we tuli nyonyonyonyo ddala tandike okuweereza mukadde waffe kuba tulaba tutambule nokulwa leero. Mbalamusiza baana bange mwenna
nebakulu bange nebetwenkana emyaka emyaka nga nze mukyala weni nalusiba munanupu na people power sanyukira nnyo omwana ono ahebwa asimwa okuba nti anjagaliza oba okuba nti mpayamu nammwe abali ebweru n'aba wano mwenna nabanga aga nti maama jangu abantu bakwagala jangu owayeemu nabo sebo nkusamwa omutima omulungi ogwo ogende nagwo mu maaso amina nnyo nange nkwebaza bulwe tukusaba ka invitation oje tuwayeemu ku nsonga naawe n'okkiriza awo tugenda okutamba olunaku olwaleero embeera eri mu ggwanga ogiraba otya mukadde waffe embeera eri mu ggwanga kale nsaasira nnyo abantu abafiiriddwa abantu baabwe ng'abakulu bano aba NRM baafiirwa munnaabwe mulwanyi munnaabwe Katonda yaleeta abantu ku nsi ate yabajjawo omukulu oyo gwe baayitanga gundi eri tumwine oyo aganti yeyafulumya sasa eryasooka mwalaba nnyo okulanga munnammwe abava ku maaso kijja kibaagaliza abengaafa Katonda bwatyo bwe yasalawo naye ate kyensaba ate abantu be mutandise okukwata olw'okuba baayogera kutumwina amakikinike nsaba mbate mubeemu n'ensonyi kubanga bannaaye sigaana okufa kubi si kulungi naye ate oli bwayogerako naye munnaffe oyo afudde naye yakolanga bw'ati yakola ebisobyo bwe bityo okukola bw'ati ne bw'ati okuduumira abantu okukola ate tekibakakatako kukwata bantu kubatwala oba mu zi safe house oba mu makomera ekibi kyogerwako naye mbadde nsaba mwebuulirye ng'omuwala ono wenaasana mutabani muwala eyo yayogera kutumwine neeyisaaye bwe yakola ate ne mumukwata asobezza ki nnyo ekinene bye yayogera bye bibi ennyo ku mukulu oli bye yakola bye yayogera birimu okufa ti oba yali aduumira ku ttabantu n'olwekyo mbadde nsaba NRM nga sinnabakwerabira ekyo mwebuulirire muddemu ako obuntu mute omuwala oyo muze waabwe sebo kyekyo kakati okay. Nina ebintu bye njagala okukubaganyako ebirowoozo mutabani nga ekyokugamba ekyoweekitiibwa kale omufuzi atufuga afuga Uganda okubanga yeekokkola oweekitiibwa Bobi Wine ono eyawangula akalulu ka luno ewaawo byagendanga bwe byali namwekokkola nti ayina ettima ayina efitina akotogera gavumenti eno tayagala ekulaakulanye eggwanga kati mukama wange nsaba nkubuulire mukulu tiba kabulwa guluma yaguzza ensonga eyo ononsonyiwa okuddamu gikujjukiza nti teri nziku ekwata kundi enziku ekwata semusajja oli asalaata asajjalaata eyeewaana nti ye asajjalaata mu bakyala neemuzimbya omutwe nnakikubuulira dda ne gubanga ogw'ensweera kakati ggwe byokola eggwanga omwana ono kyagulanyi naye eggwanga limuluma ekyo nakyo njagala nkyogereko toyinza kwekokkola mutabani waffe ti ayina efitina otegeeza nti ayina akasajja ku mutima okuba nti abuulira abazungu byokola guluma yaguzza eri nzi kwekwata kundi likaguma bakuloopi kuba gwozza emisango ekirala kintu ekyanyiziza gavumenti nawulidde bagambu bwakomawo baagala mukwata
na fe tulinze tulirede tulirede senga tulirede okusinga bwota kirowooza nanti mutibakabwa ali South Africa ah ya kati duli abadde tannava jindi Ukraine ngaga nti olukoma wage na mukwata olwokuba yamukotogedde mu bazungu n'amwogerako ebikikinike n'ekiralo gende Ukraine nga kirabika kyabalumye nnyo. Fe tuli redo okulinda omukwateko bakuwana bwana gwe mukwateko nga bwe wagenda ogenda musiba ene ensi mukwatako ky'ova olaba atabaala nga ggwe bwe watabaala ng'ogitereeza nekyagulanyi Bobi Wine naye kati atabaala kufaabiinira nsi eno Katonda gye yatutondera eya Uganda okulanga agitereeza lika kuba nti gwe wekka gw'oyina okutereeza Uganda watusuubiza ogitereeza ekulemye okutereeza leka omwana afe akole ki agikwateko naye gwe okumwewerera mbu kumusiba luno bakuwaana waana musibe fe wetuli mugenda mulagako fe tetwagala muzannyo kubanga mutabani gw'olaba w'ontandikiza ku nsonga ezo n'endala nazongerako oluvannyuma era kikulu nnyo okuyogera mwezi ensonga eziru mu nsi yaffe naye nga weebale nnyo mukadde waffe Mama Winifred Nalusiba. Ekikulu kya byonna kyajaga twayeemuko n'ekirala nti by the way nga tunabagenda wala okujjukiza bannaffe mbonna banafulash na Uganda nti mukadde waffe wa jaja bya rugaba akyali omulwadde nnyo era mwena abasobola kyemusobola kindly mubeko kyemutwayeemuko namwe musobole okumuyamba mukadde waffe naye asobole okudda engulu kwa kye kyosinga okwetaaga abeeko mu nsi ensuubize gye tuli mu kulwanira ffenna era n'abali ku programu ngenda beetondera munnange munansonyiwa netiwaka simanyi kigigenzeemuko ne musobola okola eddoboozi ya mukadde wange bulungi n'ekifaananyi kibafalinga because of poor network naye nga tujja tutambulira mu koko mbeera nga bweri so ensonga za iPod Sebo kansi okwo kogera ku ky'omuvubuka ono jajja Nuupu byalugaba anoma nnyo kubanga alwala na mulwadde mukosefu omwana oyo muvubuka oyo yali mu NRM ne bwe twabeeranga ku bimeeza byonna naye ne yeebuulirira n'alabanga eggwanga lino limuluma n'asalawo aveeyo atwegatteko mu people power namusanyukira nnyo omanyi kikulu nnyo okulaba omuntu okulaba ensobi yo mukulu mutabani n'oga nti kino mpagira kyaki ekimalawo eggwanga ekifu nasanyukira nnyo byalugaba naye neegayirira omutonzi akakkanye obulumi byalugaba bwalimu obulwadde bwe tulabe nga mukama akola n'ayina kaayina konna byalugaba tuwulidde obulwadde bwe bujulira oba kutwala bweru kumujjanjaba ng'essaala tuzisaba saba leke mumuweereza wewaawo ffenna tulina ebizibu mumuweereze buyambi asobole okufuna obujjanjabi obumumala kuba naye mwavu nga nze byalugaba mu NRM yavaayo buggo bwatyo n'okwegezezzaako nnyo batabani bange bagezezzaako bano ba mukulu mutabani ono ahebwa webale nnyo ahebwa ne bakama bange aba Nuupu bagezezzaako nnyo okutereeza obulamu bwe mu byensimbi n'obuyambi bwonna naye mbasaba mubongereko nammwe mumwongererezeeko alabe ng'atereera obulamu nange mbanjulira nga mmaliriza okwanjula byennyanjula embeera gye nabagamba ndi bubi nnyo kati esusse nsaba abaana bange munkwatireku mumpeereze kye mumpeereza nze mukyala we Nalusiba ebizibu bimpitiriddeko nze nsaba munkwatireko bannange ku luno mumpeereze kye mumpeereza nsiima nnyo kye mwampeerezaako emabega ne neetereezaamu ate kati ebbanya neriddamu neryetuuma saba munkwatireko baaba ku luno mumpeereze obuyambi
nababuli desimu yange 0704 23 39 52. Okay. 0705 0704 23 39 52. Okay. Echo cha kabinyo ngatwe yongera yebeze namba za bakade ba fewano especially uyina wawa wo mukubira ne muwa ya muko omukama yebale asobola batu ongereza ako choboso de chonano otambula ko ne mukade ba fe Winifred Nalusiba awamu neja jano kupya rugaba kainde namba ya jano kupya rugaba eri 0772 980 933. Boba tamfunye oswa kuita byafe official flashlight, which is 759-915-1605. In case if you fail to be in touch with the person. And then you go kwe baza nyo mukade wa fe. Temuja kumbu za wali. Aunt Farida, kutumideko nyo. Eye, yosija kukwe chifamoli. Bana wasaja wano banyampi nya wa muku wako. Baizo gamba. Sija kukwe gira ne aunt kutumideko nyo. Wewa le nyo vyo nabi ukola. Kusupportinga Uganda ya fe. Okusupportinga abakadde ba feva no no supportinga flashlight as a management sorokuba nega muja munsonye the network is buffering, but not because I wanted net smachichi h27 no mukwanga onakorwa lero. The network is quite very poor nega mfubenyu at least muja konso kulira dovozi ya fe amukadde ba fe tweyongere ku iPod efusen songa mukwanga nestable. Jogira kodi. iPod ya yeah, yosebo iPod. Yali yaze kutuyamba. Kutukwatira ku fengaba na Uganda. Bazungu bali bayiza kirungi nnyo. Okubanti batukwatira ko pate zibe nembavu. Zibenga zino obusobozi okuyimirizaawo. Abakulembeze ba pate za foku okuyimirizaawo pate za fe. Nembino nga bino byolaba. Kati ebigwa bitibiraze bibyo byalugaba mulwadde nze nange wuyo abasajja bankomya ndye kwagamba ebintu bwe bityo nga bagambye nti pata enesinzanga ba MP abanye mu parliament omutemwa gwayo gwe gujja okusinganga okuba omunene eneddiriranga kakati nga kati NRM yo enyagulula obululu mu ngeri yaayo gabwe mujimanyi kivandulo teka ate yabakolera constituency eziringo obuka ne boli emmese nabagamba ngoyo saba constituency ogaye emmese n'obusabwayo ne omukulu nakuwa constituency kati constituencies yanga tamani ti okuyingiwa za constituency kuba kuleta bwavu mu gwanga kubanga buli constituency eino kuba ne executive yayo gyogamba nti MP notandikira ku MP bakansala ba meya ba biki ebyo bwe biti ebyo bigenda biyingi wala bala DC ba diso ba giso byo nabi abuli wamu yanga oba abasajja bano aba NRM tebamanyi kubala mutabani nga okusoma okubala tebakusoma mayinza banali nsoma nanyikiriranga nnyo okubala mwana wange kikulu nnyo okubanga omanyi okubala kakati yo bayingiwa za constituency ba MP ne ba lukunkumuli manya tuli bitano kakati ba MP abe bitano babalili na sende za iPod zino zibadde zituyambako nnyo kukizibu ekyo kakati fe abanopu be fe tuli ku opposition fetu sinza mu opposition abantu obungi ngaluli FDC bwe yali esinza kati fenga tulina okufuna omutemu ogudirira ogwa NR bwe biti naye ankola ya tibakabulu ono Museveni oba tibakabulu oba neri ya Museveni akyali lina simanyi nebanga yayonona ebintu abazungu bagenderera esente ezo zebatuwadde zitulete gather together tubenga tukwatagana pate zonna nga tukanya kimu nga tukulakulanya ensi yaffe nga tetuyina kwesosola tetuyina kinaki kakati babasajja bano bwe mmanyi bwe bali evandulo okunyakula kwabwe okwa sente
Boba salawo sendi nebagala okuzeekomya bokka okusinga sente ezisinga obungi. Bwe bavaawo nga balwana, tinuupu lwaki eyagala sente, ate lwaki eyagala sente, ate abazungu bo baziretera NRM yokka. Tabanye sente zino eza iPod baleeta ziyambe pate zonna ez'omu Uganda. Kakati ebyo bwe bivaawo, abasajja bano temulowooza nti be babawo obuyambi tibabuuliriza. Abasajja abo bageza abazungu muleme kwekokkola Kyagulanyi. Babuuliriza neno muzino pate endala ne babuuliriza ebintu bitambula bitya. Kati muvaawo temwagala kukyusa buyinza. Kakati obutaagala kukyusa buyinza, oli omuzungu tayinza kikkiriza. Bo tebabikola ababawo obuyambi ate gwe n'okiremerako. Kyoyina obutakyusa buyinza, NRM yokka yeteekwa okufuga eggwanga lino. Ekyo mukimanye nti kibadde kibaluma nga bakola obwambege eno mu pate zino endala. Kati gw'osuubira Kyagulanyi akole ja gundi kabampaane agamba abazungu nti sente aba NRM ezigaba kyenkanyi era tewali ttabbu, era tewali ttabbu, nga ye ani aba yamuloga abaakolera ggwanga n'akatima. Kyagulanyi alina okubuulira abasajja bali ekituufu ekiriwo nti n'entegeeragana teriiwo n'obululu mubba bubbe. Kasitwa mweremeza mu kubba obululu, abasajja abo abazungu tibayinza balekera buyambi. Bamanya nti tewali demokulasi. Era bannayuganda, ze ndi musanyufu nnyo ne mutabani waffe Kyagulanyi ow'ekitiibwa ku kye yakoze okumatiza abazungu ti sente bamuleeta zaaki eno nga bano bazeekomya bokka ezisinga. Owulidde? Nze nkubuulira mutabani, kasooka tubaawo bannange, bulijjo mbaga tuba ne bakama baffe abakulembera opozisoni, naye ono omwana talabwangako. Akoze ekintu ebintu oli byatasuubira. Faawo be twagala kubaffe bannayuganda twagala kuva mu mbeera mbi. Sente ezijja obuyambi obuvaawa mu America ludda wawawa enowe. Nzijukira oba nkola nsobi simanyi, ndowooza sente ezo zaava nowe. Abazungu be nowe bwe nzijukira, omanyi nowe eyo yali yagala nnyo okuwa bannayuganda obuyambi, nabalabanga nnyo nga beemaliza nnyo mu kutuyamba. Kakati oba mwasalawo muzzeeko myamwekka, Kyagulanyi nkusanyukira kye wakoze okuloopa. Omuntu bw'akwata mu nva ekiro mu abaana owaka abali owaka nga munnamu akeereki agoloka ekiro n'akwata mu nva, kye muyina okukola mu abaana abalala abatazikwatamu kumuloopa wa kitammwe na nnyammwe. Tibuuli alumba gundi obaani obaani ekiro akwata mu nva kuba nnyammwe agati enva ze nalese nnyingi, ebifi by'ennyama byalazeewa. Bwe mutakikola mu obuswanyu mwenna bubakwata muyina okuloopa ne mugandi gundi ono oba naggayi ekiro yasooba n'akwata mu nva ffe tumulaba. Kakati guluma yaguzza NRM oba omwana yabaloopye nga mukwata mu nva mukigumire. iPod weebale nnyo kujja wano sente ezo ffe nga sizitugasa, naffe obuggya butukutte. Titwetaaga kutulyako sente nga sente ziyina kukola akodingire mwe muzeekomyenga. Kakati ekyo ekya iPod bwekimaliriza amagulu gaakyo ndi musanyufu. Era Kyagulanyi muleke mmuteekako ebyombubanya tayagaliza mbubiki mbuyatukoledde ttima bannayuganda. Bannayuganda mbabuulira abali ebweru n'abali kuno mwenna, temuwuliriza ebya gavumenti eno obamatiza mbu tayagaliza Kyagulanyi mbuyatukoledde ttima. Ezijja nga ffe zituyamba zibeereyo ebweru, bwe tulitereera balizituwa. Okay.
Ejo chikulu nyo. Era mkadweba lenyo analysis jokoze ko iPod. Ebade ya mani nyato jikoze burundi. Neka kache mbuza. iPod obute, nupo obuteta iPod, patenda zote zitula. Patenda zitula yo. Zitulia mulu kwe. Utaba ni kankubuli. Bebebe abete mama ganzi. Ero kumanya nkiamu. Nabakugamba anumutabani. Nabakugamba abantu opposition obutakanya kimu. Obutasa kimu. Kutula anga ganti tukole tuti newe tuti. Msa jone ya tufukile ngologwe mulabara. Atuwe sibieko. Atuwe sibieka atatuvako. Nemule mango kutula. Muna mwena haba gambo mwana uno ya kajambi obufuzi. Abake tutule tuteze tune kino na kino. Mwene mulema. Nemudo okudo okulia bie mulia. Hebi okunwa chayi mmeeting za iPod. Omusajja n'aba gambo kwa atakano. Mwe munega teko. Na mwene mukiriza. Erecha afude mutabani. DP. Ekibiina kye nazaalibwamu. Ekyabajjajjaffe ba Beni Kiwanuka. Beni Kiwanuka eyafa ne tubulwa entaana ye weeri. Abamu bagamba baamusuulamu asidi mu pipa ya asidi. Abaakola ekibiina ekyo mu mukwano nga bakirumiru. Okuba nti mawo yasazeewo akitunde ewa mukulu tikikofiira tibakabulwa byebyo. Mm-hmm. Ila kubatuagama, alatula mu iPod, bagine kwe, kakati gotula yote ange vintu sibirungi. Ila mutesaji, yeti agovere datiba kabulua. Mugene mu iPod, bali abazungu bategere, nti ate wali tabu, abana batele dentendevo na patezo na. Kakati abatula yo, ila nze, nenyanyo ne jema, jema na ginyigira nyo. Uvuli de mutabani. Kubanku uvuli de jeme yo jiraba. Jema butu ukakaluwa bayo by election yebweru, ebusoga. By election katonda jamu obulamu. Alabi kabambi wali. Okay, chirungi nyo mkada wa fe webali nyo webali dala atena ange nsemi la daranti. Otuwe chisela cho. Echiri mudiyo. Yesu. Oluvanyuma lwa His Excellency Bobi Wine okugenda mu Ukraine. Nawala unajalazi. Omusajja gwaita kabwejumbira mpale zikankana yatidde. Oloza atyachi. Maanyi gakyagulanyi yagalabye nga manji. Ayinza okubanga abadde agalaba naye nga teganaggwerayo mu maaso ge. Kyagulanyi yasituka wano. Kyagulanyi n'entandikwa ze zonna ozirabira dda nti abazungu bamwagadde nnyo oba oli awo nsigundi n'emuyita otuba tuli awo ne bagandi tali ti nsigundi yamuyise ensigundi bakulembeze bamwagadde nnyo aba naddala abatuwa obuyambi abazungu bano obalaba mutabani bagezi tolowooza nti bakuwa obuyambi ne balaaza era kye nkugambye baino kubega kakati mukulu tibakabulu eki ekyekisa kye yatukolera ffe abannuupu ne banna Uganda kwe kuvuma abazungu ekyo mutabani nkimwebaliza nnyo tibakabulwa yadda ku bazungu n'abawalampa n'abafuma n'abogerera ebikankana Fetutubaye guya, feda tulikuwa China, na hata andiko kutijia na hava China mutabani. Ngomu wadio mukazi. Atijia, ntienchia, juma. Ngatomu wadio musajia kubasa la akalibake. Kama njine nejekasuwa, yeta atijia. Kakati tibakavulu ono, echisache ya tukoleda. Kwe kugugulana na hava zungu. Nata sima ni beba tukole de. Nobu kule mbezewe. Beba mkole doku mungo buyambi. Ukubanti buyambi guanga. Mungu kule mbezewe. Kakadi yewe ya bawa lampa. Foru watukole da. Nesimani.
mulimu abantu abakola ebintu nga tebamanyi oba kirungi oba kibi kati kye simanyi kye sitegeera mukulu tibakabulu ono batamanyi kubala manyi mutabani amanyi tamanyi kubala ebintu obalanga mutabani ogawana kiringa bino gundi zino zemukuba zino zemwesa emyeso oina okujesa ngolaba obala kano bwenkasula ano kalya kano kaddawa kano kadda ebyo nekyanisibwaba kyanisi tebamala gasulawo busuuzi bati kyanisi okuba kyanisi mumanye ekisanvu kinatoolerawa kaka nengo bomala gaduma buli kakyanisi osula mu ddiro ekisanvu ogenda okukyejjako nga bakuba amatatu bakuba bakuba enaka kyanisi ne bakuwangula kakati oba lwaki nabana abawabuzi oba bampewo baolala sebagala yagandi fe abawabuzi abamuwabula tetumulaba nako kyekizibu mukulu tibakabulu ono kyalina abawabuzi balondamba ono muwabuzi ono muwabuzi tebamuwabula kibi nnyo mukulembeze yenna obutakkiriza bantu kukuwabula ekyo kikuba ekigwo kati bandibadde bamuwabula ne bamugaani abazungu b'owalabula bakuwa obuyambi era be bakuyimirizaawo bajja kukuba ekigwo abo abazungu mutabani wange tobazanyiza bakulindiggula ekigwo beddu noggwawo kati bali abacyayina bano bampambe aho batijja nabo si be baatuola ffe bannayuganda aa abazungu bali be baatuola buli kimu be babadde bakituwa buli buyambi kakati ye yeebale nnyo okubavuma n'abawalabula ffe ne tufunamu n'olwekyo mukama wange oba bakola batya oba bakola batya ye kyagulanyi ye yamaze okukola ki okugaziira mu nsi z'abazungu kati be bamuyita era tolowooza nti ye yeetwalayo bazungu abo be bamuyita bobama be basooka omuyita owulidde abo abakulembera amerika obama noono agikulembera kati gundi baideni ne bamuyita batuula naye ne batuula naye owulidde ye nga tamanyi ono nti baketta kyagulanyi kumanya bwongo bwe teggwanga anaasobola ddala lyayagala odditereeza kusinga wano weriri babaera bamugjamu biga kumanya nti kubamanyisa sente zetutwalayo zikola emirimu gyetuzisindikirayo mu Uganda kakati bwe batuuka ku ekyo byonna ne babibega ne biggwayo baba inakuta gwe mukulu tibakabulwa era njagala nkubikire mukulu tibakabulwa nkubikira abazungu kati bali ku kyagulanyi era kyenjagala okole bulijjo kyenkugamba kyoba okola teekateeka fe otwenenyeze ebisobyo byo bannayuganda tukusonyiwe ebisobyo byo tulaye bwetunaakulera kati nga omaze okuva mu ntebe abazungu bava mu bifo byabwe oba prime minister oba n'agaba nange ndekulidde kyenkubuulirira ne bw'onooyomba ebiri bitya ono omwana ye baamaze omussa mu nsawo bamulina bwe bati era naye abalina kabina wano bw'ati kati be bamuyise olaba omwana bw'atuuka e Ukraine gwe mutabani gwe wekyo wali okirabye ne bamulambuza na buli kintu kyonna kyonna nga bwe wabirabye olowooza yeetutte yekka kakati ffe temutubuuza aba NRM timutubuuza nti yatuuseeyo ati eyo guluma yaguzza ebyo bye weesakira enzikuterumakundi ebyo bye mwekola ebyo ne muvuma abazungu kati abazungu basonsowazza ki oyo omwana era mbabuulira amaze obbatema emirandira gyonna
ekitoka kasitwa kitema eminandira n'ogitema wansi n'ogitema nga government eno bwe yatuleetera eddagala line erya dudu bitooke lyatema emirandira lyebitooke wano e Buganda wano nakubuulira gwe mutabani mu abato ye yatukolera ettima n'atuleetera dudu bitooke neteme emirandira gyonna ne gikutuka nga dudu bitooke azaala ebiwuka ebirina amakooti ku mugongo amagumu bye byalyanga emirandira kakati kyekyo kye weekolera weeyole empiri ono omwana oba wamulowooza nti wa muzannyo kakati yaalanze abazungu gwe baliko era tegeka ebibyo bukyali nga banno tegeka ebibyo ffe otwenenyeze biwatusobya ffe tukusonyiwe kuba teri atasobya naye tolina kyakikolera uyu mwana kakati mutabani nzijukidde ekintu kimu sirabanga mulembe gwonna kasooka tukulemberwa n'abakulembeze gubaamu kutwala bantu baana baffe mu nsi z'abaddu eri mu bawalabu nga mulembe guno bo balowooza ffe situtegeera be bakola amawoofiisi ne gatwala abaana baffe ebweru nga babasuubiza bwe bagenda okukola ki ng'abakola mu mawoofiisi omwo baga mugenda kutuuka nga mufuna emirimu taba abaana baffe bwe babasse mutabani basse abaana baffe ebuwalabu babakoze ebyengeri ensigo omuntu bakutwala ne bakugamba nti tugenda kukukebera gundi covid tu enkya weetegeke tukwenda kutukebera covid sembiraba okwo nga babinyonnyola bali abaana abali ebweru ne bakutwala ne bakusirisa naye nga nsigo ze bakugyamu nga gw'oli mu kusirika tomanyi ne bakugyamu ensigo okenda okudda emabega okudda engulu ng'ozonto wadde bonna kati abaana baffe bazontuwala bonna bonna balwadde bafiiriddeyo naye nga gavumenti esirise bekye nze sirabanga gavumenti ekola ttima ku bannayuganda nga gavumenti eno ne tulajana ku mikutu babiraba bali abeeri bagamba nange mutunone abasajja batuli batuteeka mu biyumba bagenda ne babateeka mu biyumba oba ssemmwe mu bikola gavumenti ya wano nga si ebikola bijja bitya ebyokubaawo ffe ku mirembe giri gyonna nga sitwabiraba kujobote kujamini ye gye yeekokkola nti yagijjawo nga girina ettima ku bannayuganda abaana baffe ne battibwa batyo nga gavumenti esirise bweti mu kulutiba kabulwa gwe watugamba wano ng'oli mu nsiko nti ekikututta okujjako gavumenti ziri nkola mbi yakutta bantu yakola ki byonna n'ogamba nti omukulembeze w'eggwanga bw'aba si yabikola ebyo tebiyinza kubaawo naye bw'abanga yabikola lwe bibaawo kakati oyagala tubuuze bobote abaziikibwa ffe tukukiteekako gavumenti eno NRM tukigiteekako yetwala abantu baffe okubaggyamu ensigo ye lwaki tebifaako lwaki tebinyega ng'abaana baffe baggibwamu ensigo bulidde bannange mbanjulira NRM tubakooye tuli bakoowu nnyo gye muli ubabadde temunnakitegeera tuli bakoowu nnyo gye muli mutwavuwazizza eggwanga lyaffe terikyalimu yadde ekikumi kiri ki Bank of Uganda kyafuuka kifulukwa oba nnimba nga mbawaayira wuuyo minisita wammwe w'ebyensimbi yatuuse okwatula n'agamba bannange munsonyiwe nga nze minisita w'ebyensimbi bannange eggwanika temukyali yadde ekikumi enjoka zatutokota mutabani buli muntu bakubira amasimu nga bangawini okiwulidde minisita w'ebyensimbi kyalangiridde enjoka zintokota konze nange zintokota ng'eggwanga ki Bank of Uganda kifulukwa naye twatuuka ne tulaba ebimotoka bino obiraba ebyasomanga sente za Uganda
ebya green ebya nene ebyo twake no plus tukyabira ye naye katonda wakika mukama wafe katonda yatutonda watukolere ekizibu ekigezo bwe kityo no tuletera abasajja bano mazima mkulu guni fetu siba mukibuga ebimoto kati bikyatambula ekitagezo omusajja ono talimba oyo gundi erinnya lye manya yaani eyalangirya nti gwanga timukyali sente matye kasaija ayogera bituufu ebimotoka ebyo tibikyatambula tuli byatambulanga ne bijja wano sene ne bizitwala up countries ne bijja eri ne bizireeta obugome ne buvugaawo nga muyina kudduka kuvaawo biyingire tebikyalabika mutabani bannange tulabye eggwanga lyaffe okuggwaawo mbabuulira bulijjo nti eyali UCB kifulukwa kiikiri kikiri mu ndongo ze batundiramu naye ensi yaffe okugimalawo bwe mutyo basajja mmwe nsije mwasanga nga ngagga kakati daba bwe batulugunya abatembeeyi mutabani wange abaana abatembeeyi abo babatulugunye naye bakole eki bali eki abaana abo kakati bano ababooda nabo be batulugunya be babbye emitwalo omukaaga ye wategedde bwe baababbye nti tebagenda kuddamu kwewandiise babagambye bewandiise ekiseera kigenda babawe emitwalo omukaaga basasule emitwalo omukaaga okwewandiisa olina kusasula emitwalo omukaaga egyo baala DC ne minisita waawa ne Kampala abo ezo zo gye baazitutte teryamanyiiyo naye ng'omukulu omufuzi ono tibakabulwa ye yakeera enkya ng'ali akyali n'erinnya erya Museveni n'agamba abavubuka muve mu byalo mutunde ebibanja byammwe mujje eno e Kampala mujja kugula booda mugaggawale mujja kugaggawala nga yakigamba abavubuka baali bakuba amatafaali gaabwe nga bafunamu akase nga balima mmwanyi nga bakola buli mirimu gyonna n'abayinula ne batunda ebintu byabwe abamu batunda byabakitaabwe enduulu ne zivuga balla ne babakolimira timuddanga wano ne bajja mu Kampala olwagula piki z'abagambye ogula ne baduumira gavumenti needuumira zitandika okukwatibwa nga zitwalibwa ku mapoliisi ziri eyo zaavundira eno endala zaatundibwa abaana ne babanyagako booda zaabwe buli budde kaakati biibyo baabagambye kwewandiisa naye mutabani okumanya gavumenti eno temanyi kubala okubala tiyakusoma waawo beewaana nti bayivu oyinza okuddira booda mutabani n'olinda ne ziyingi wala zityo omanyi booda ziri mu Uganda bufukunya omuntu amanyi okubala toyinza kuleka gwanga kuyingira mu piki zenkana zityo obulidde epiki mutabani ziri mu nguudo emmotoka zibulwa we ziyita lwa piki zonna zayingi wala tezi ebidduka ebirala tebiyina we biyita naffe ab'ebigere tetuyina we biyita